tukiriza ate gonna gy'olina ejja kutubeera ddala bulungi byokka akaseera kazenda kakaka. Kale tuyongere tusabe nga tugenda kozesa bagiyita Al-Fatiha. Al-Fatiha eyo yamaani esomeddwa Qur'ani enamba ate biri mu Qur'ani ebivuganyizibwa nabyo kitegeeza buli kintu kijagenda bulungi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. tweyanza nnyo Haji, tweyanze ye Haji Haruna Mubiru. Essaala eyo ab'oludda luno tukkiriza nti tukoze bulungi, abategeera olulimi olwo n'abatalutegeera ffenna tukkiriza nti essaala ebayawa. Tweyanziza nnyo Sebo, atweyanze. Kale nga tutandika mu kano akaseera Moswa okyankalanya luno olwa Meserch 46 nkulumire tuli ffe ab'emizannyo kubanga Meserch ffe tumanyi nti waffe era ensibuko ye eri waffe yatandikira mu theatre era n'akayimba yayimba n'agamba nti wabula abe mukibi wakko omusipya naye tamupa bwabwerere bwamutendeka so mami abe mukibi oyo batwale theatre ne badirekita abalala tuli basanyufu nnyo olwa munnaffe Meserch Semakula okuba nti yatuuse ku konsati eno eya Meserch 46. Tulira essanyu nti product yaffe kubanga ebiseera ebisinga omuntu avudde mu theatre oba alina akakwate mu theatre ojja kulaba nga enkola ye emaaka enjawulo, olaba nga ne production ze ziba maaka enjawulo, kebeera vidiyo olaba nga ebanga yo erina message y'enjawulo. So tuli basanyufu nnyo okuba nti tuli wano lwaleero banange olaba ekitule bakama bange abapaati bale theatre ne theatre endala zonna naye ng'okusinga ddala Meserch fe tumanyi nti waffe twasaba mujje muwagire Meserch kuba ye waffe. Saba muwagire, saba tujje mbungi fe aba theatre tuli basanyufu era twenyigidde butereevu mu nteekateeka eno kubanga tuli ku kintu ekyaffe. Nabwe kityo sitekutwala budde bungi nnyo naye papa Meserch nkwagaliza olunaku olungi okakasa tuli ffenna ebbanga lyonna nabwe yagambye nti bannange be twazirunda be baffe byaffe bwe bazirunda bayogerako. Tuli basanyufu kuba nti munnaffe atuse kukulabirwa. Tubeebaza bannamawulire n'abantu mwenna abawagizi baffe mwebale kutuwagira, mwebale kukwagala performing arts. Bulungi mulembe gwa performing arts gwenniri nti abantu balina kuba bagenda ku level endala olw'okuba nti kati tuli professional netutukwata bulungi. Nabwe kityo mbasaba olunaku olwo kye mwenna mukulumbuke mujje tubeere ffenna tusanyuke tujaguze Meserch 46 ate mu konsati ey'omulembe ddala. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Tikira Fenon era tusanyuse nnyo okuwagira Mr. Meserch kubanga talanta twagirabira okubadda yakabi nnyo era twagala nnyo okuwagira talent era tugenda okujanjawaza kusussa okukola ngaki tweraga Meserch. Mwebale nnyo mujje muwagire mu bungi nnyo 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 tujja balaba. tweyagala olabugana okutambula eri abantu abamu engeri tutubusobola okukimanya ebigambo ebituufu twalina era tuteeketeeke bulungi nnyo egereka eri abantu. Okubanga ate nze nkiikiridde bannakadomoka mu bonna Amiina kuba Meserch at 46 kisaana obugalo bannange n'otunuulira nti atunanga obudde obusige okiikirira amatu abalala ate nga nsaanidde. Meserch yayimba n'agamba nti yatandika obulamu bwa myaka 16 ekitegeeza bwaba wana mu 6 amakumi asobola gatazaatuka. Nkubiriza abakadomoka mu bannange n'abalabi baffe abatulaba ate tutusobola okufutuka Meserch olwaleero 19 Serena wano tumuwa obuwagizi nga mbadde mutuwa bulijjo twogere okuwamba ekiri ekintu kino kuba bwe tukiwembera Meserch n'ayambuka naffe tuba tujja. Obuwagizi bwammwe eri Meserch buwagizi bw'abakadomokamu buwagizi bw'abalala. Njagaliza omutima gwange okukukubiriza okujjumbira nga nammwe bwejagala okubakubiriza tujjumbire Meserch nga 19 ku Serena ate nga 2 Maria Flo. abiri mulungu tweyanziza baza munamuna abazze wano ne bannamawulire
ne bayimbi bannange wabula omulama gwe tuliko gwa Meserch at 46 tugenda kubeera ku Serena nkoboola abantu bonna naddala abakyala kubanga abakyala batumanyi okujjumbiza okusoosowaza nti mujje mu bungi papa omulimu gwakola mugumanyi nnyo ti muyimbi nga wamaanyi ate nga kyakola akitegeera nkowoola abantu mwenna abali eyo nti kuolwo fenna twetegese kigenda kuba kyakabi abakyala abaami bambi tubakowoola musuubire birungi byerere from Meserch Semakula Kigase kuvaamu era okwogerako gye bali naye akazindalo kankapoe nze Haruna Mayinja neyanziza nnyo nkyandange n'abatanzi okutambusamo ensonga etukuŋŋaanyiza wano ya Meserch at 46 Sebo Uganda. Kaakano emyaka nga wangikubye obwettu ennaku z'omwezi 19 banange tugende ku Serena tubeere nga tujjumbira show yaffe ate nga 21 tuli Masaka. Nsaba nti nga bannayuganda batuwagira okuviira ddala ku ntandikwa ne ku luno Meserch Semakula era bajje mu bungi twongere okuwagira then Serena 19 21 tugenda kubeera ku Maria Foro e Masaka era njogere biki kujja essanyu lijja kuba lingi nnyo ng'abantu bamaze okujja naye olina kinakyoyagala emyaka njikubewo kale sijja kale mwebale nnyo basebolera kitegera mpolampola omukumu yajja okuvaera kikubewo kati tokubewo ekito tojja ojja ojirira awaawa okyabala ayina bwe yasalira kale kasiyogere waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu tuli ku mukolo guno ogwa kojja wange maama wange mukama wange menta wange okubeera ddala mu ntandikwa nze ntambulira mu bigere bye ngira abadde kyakulabirako nakati akyali kyakulabirako kirungi eri nze ekyo mbadde nsaamukuleko mu ngalo olwekyo olunaku olusebo mbadde nsaba nga bwobadde mulungi otubeeredewo mulungi era mmanyi n'abantu basobola badde bakiraba so nze kunze mbasabamu obuwagizi bwammwe abantu bajjule ku Serena tiketi bazigule zigwewo emeeza zigulwe mbadde nkiraba era obulungi bwose obulaga ku social media yonna tembo bagenda bazigula Flavia kiryokola mu America mwebale nnyo bane mwina mwebale sebo sina bigambo bingi simanyi kwogera wanjigiriza kuyimba katulinde ku lunaku luli ate ku Serena sebo tweyanze inatu tusanyusa okulaba okyalina kawere obabira tokyali mwana akuze era kuno bwe tukuza papa omanyi kati mwabe 46 tuba tulina oba briefing saba kusooka kwetoola okutuuka leeti nnyo nakafuna ewa papa naye ekisinga obukulu nti tusuubiza nti n'okutuuka era papa nze nganze kulaba nange abalala bonna papa tumwagala tumuwa ekitiibwa kingi papa ye muntu gojja nti ayimbira mu nsonga ezibeerawo mu indasitule eno n'atabaganya abantu papa yaliwo ku bantu abaliwo abayimbi ba legends be tulina nga balamu abayagala indasitule ku mutima nti nze nganze mu buntu nsonga papa ze naddukanga ne mukabira ze yanyamba waliwo ensonga ezalina mu media ze mumanyi papa yeyazisolvinga n'abalala bangi papa pira nini nnyo industry growing up enyimba za papa nali nziraba nga ndi fan nate luyimba lwesimanyi nono papa namugamba nti nze ngenda okusooka tembe yange ne bannanga bala batazze bakalo kasita bannantongo banina bonna
We have tables, we are going to be in the front. Let her Papa. Yes, exactly. Yes. Papa, much respect. We wish you all the best. Kola unaku babimba kola unaku Serena. Tubeeleyo mulungi. Good luck, Papa. Wewa. Show you fetebe ya fair. Kweyanzize bakweyanzige. Twagamba tetugenda kujja kuzimusho kutuula wabula tugenda kujja kuwagira tebe yaffe yajulaga. Yes. Abantu ba Meserch Semakula Mayinja bannange tubakoona kuolona kunnamwenda nje bangi nze byenjogera bingi kati nja kusinga busingi era kusabira Saara Mukama abeere okulunaku olwo lwa 19 okikube nga bulijjo ne Masaka era kino kyamaanyi bamanyi kigenda kuba kyamaanyi. Omwami Meserch amanyi Morini nnyo kuba siina kye singamba n'ensonga ndowooza ze nandibadde ngamba oba omuntu nga mukyala nze nziruka nenzimugamba nmunyonyola n'abanko engeri kyangamba kubanga ye mama wange ye taata wange ye mukama wange ye byonna wange ye jjajja ye ssenga ye byonna. Nze n'okusabira Saara enyebaza Katonda yebala okuwangaza akwongere ebirungi bingi. Bangambye bwetuyimirira tuli bawanvu byabamukama tezitufuna so kyogamba kulinange okosokusa abakamera bagambye twesimye nnyo era nga tuli basanyufu nnyo okuba wano mu masekkati g'abakulu baffe ffe nga B2C Papa Meserch abayimbi mwenna bane tubasaamu nnyo ekitiibwa era nga tubaagala nnyo kubanga ffe okutandika okuyimba tulabiddeko mmwe naye ate twesimye nnyo kubanga tutudde mu masekkati gammwe ekyo tukyebaza nnyo. Papa Meserch ffe nno oba naffe taata waffe bankyogera bwentyo kubanga nzijukira bwe tuba n'ebizibu bwe tusooka okkubira Papa Sport nga tenaba kujja nga bazimba nzimbe twali tutudde wano ne Papa ng'atunyumizamu ekifo ekigenda okuba nga naffe tumunyumiza ebizibu bye tulina nga tumugamba tulina ebizibu Papa natugamba temufaayo kiba kiti kigenda kuba. So tuli beesimbu nnyo era nga tweyagala nnyo nti olunaku nga 19 agenda kutuyingiramu nga tutudde wali eri nga tumuwota buliro bane abawagizi ba B2C ennyimba zino tukuze tuziwulira ate nga ndi sure nti tulinamu n'akasente kati akasasulira ddala so tutuuse ku level esobola okusasula emitwalo 10 emitwalo 2 n'ettebe ya miliyoni 19 n'abiri Masaka tubaddeyo nga tujja ffe Papa obadde otuwa emirimu atuwa emirimu n'otugamba nti bane mujje tuyimbe ffenna netutambula ffenna ffe baani abatakwegatako okuwagira mu lugendo lwe. Twesiimye nnyo ennaku z'omwezi nga 19 bannaayo May mujje tudikide wamu tukyakale wamu tuvimbemu ffenna abajja nga mwambadde galubindi tujje nga muzambadde abatasobodde kuzambala muzirekeeyo ayambadde akasaati akakalungi amungu kafubye ayambadde akagatta akalungi amungu kakubye ayambadde akasikaati akampi amungu kakubye tuwesibirayo lunaku we are celebrating music because ffennaffe abantu tukoze nga twaba Papa ne Mr. Kabagambira balamusiza nnyo abasibe ne banyabo ndi bannaffe bakulu baffe bannamawulire na Meserch n'omwali wano amanya ne divorce napita Mr. from B2C from the big three tuli basatu ate naffe tuli ba big ati tetulina ngeri gyetukyewa ekintu ekyo baali bakyogerera ffennoza. But back to your point, Papa Meserch musiime abanga Ssaabasajja yamusiima ffe baani obutamusiima basibo ne bannyabo ennaku z'omwezi 19 nsaba ffenna tugweyo tugende tuwagire Papa
buli muntu agenda okwogera wano agenda wulira ng'ayogera ekirungi ekyenjawulo ku papa n'ekyomanyi naawe kitegeera. So papa muntu mulungi mu ndongo yaffe eno. Yesho gye bagamba n'ogenda nga teweeraliikiridde ebivuyo, teweeraliikiridde kubba, teweeraliikiridde nga buli kimu omanyi kiri ku mulama kubanga yalaze egizampa eyo muntu mulamu mu buli kimu. Papa oyo taata jjajja bagambye senga kwegamba byonna abikola muntu mulamu amanyi wakwata abantu ffena okuba nga tukutte wano eno kuba nga tuzze ate okubeera mu press conference. Fenga aba B2C tugenda kubeerawo musho, tugenda tuula, tugenda kubeera buli wamu ne Masaka fe tugenda kujja tubayimbira e Masaka era mutusuubire B2C. Abali wano bakulu baffe tubalabiddeko ebintu bingi mwena, tubalabiddeko ebintu bingi naye ngenda bibazaamu ak'ensuso okufisayo akadde okujja okwogerako eri abantu bano kulwa obulungi bwa mukulu Papa Meserch. Bebale nnyo mulaga okwagala era temujjango Omukama akatubeera omukisa omulungi. Tweyanziza nnyo tweyanzenge. Bobby Lash ndowooza gira ddala wano bakulabe sokojje wano omuzindalo ogukwatemu ekimalira eddala gyakusembera wano wano we baba bakulabira. Ntegeezeddwako nti Bobby oli bulungi, oli okay? Toli bulungi nnyo naye just kagambo kambuka omuzindalo waguku. Abanange sense okukola bagenze okujamule namukobuzibu bimuladdiradi nimugongovu naye nange kanziruke zije mbeerewoko naye ekintu kyebayita ku papa nga omunawe mumanyi musajja wa kitiibwa, musajja muwa ekitiibwa nnyo. Bannange nze nsooka kwebaza Mukama okubanga tutudde wano nga tuli ku nsonga efaanana bweti. Mumanyi ffe twali bwana buto nga twegomba aba Meserch abo basajja naye endabira Mukama era Meserch kiyinza okugamba nti mu byo baweeralikira teweeralikira nti abantu tebagenda kujja, bajja kujja kuba bayimbidde. Bwe ndaba kampani zino nga MTN ani tezizze leero. MTN yatandika otusponsoringa nga ekyayina Van Vin emyaka giringa 2 oba mu emeka emabega mu lonki ya Meserch yalimu okubanga ekyayina MTN kitegeeza nti abawagizi bo abawagira emyaka egyo nabo bakyaliwo. Omanyi Meserch yalina akakofiira akakyasinza okuba akakadde endowooza biganga nga tumujereka nti akakofiira konna akateeka ne mu ddaama eryo nga akakofiira kakadde nnyo nga tumuyita kakofiira nga tutambulanga mu katwe wano nga batulabanga obulenzi obuyayiyayi naye we tutudde bwabanga wawo. Mukama yongera omwebaza emirundi 100. Abawagizi nsensobola okubasaba nti bamanyi n'okugenda mu show ng'omuyimbi anyina ennyimba 3 naye bambi batuyamba ne bajja n'omuntu wadde bamanyi alina ennyimba meka 3 naye gwe ne bebakuwa essaawa 3 obayimbira ennyimba ze baagala ozirina. Era ndi sure nti abawagizi bajja tuyamba, bajja kukola ki? Bajja kujja. Ndabye ekintu ekyongeddeyo kyekyongedde mu fraternity yaffe bayimbi bannaffe okutandika okuwagira bannaabwe. Bw'otuna tables ezigenda ogulwa bayimbi fekka kitegeeza nti naawe kennyini by'ozooyamba abayimbi abalala tebifiiridde bwereere. Ezikya table ekyo kyo tugenda kuzigula ekibasuubiza. Olwo tujja kukeera ssebo era tunze oluyimba bensinga okwagala olumanyi, Mayinja abasinga okwagala olumanyi, n'abala bajja zigula. Ezo teeka olina okuziyimba olyoka oyimbire n'abawagizi. Banaffe tujja kuba abawagizi kuba tugenda kuladde, tujja kulagira ssebo. Ekisooka olunaku lwa 19 omwezi gwa Kutaano kuyingira mu 10,000 zesigenda kulandaka tebo ya $3 million. Ewasigadde kasi tugamba tutya
tubasaba busabi kujja kuwagira Meserch Semakula. Tetulina kye tumubanja, y'omu ku bayimbi bembadde nzikaatiriza ennaku ezo nti tetulina kye tubabanja. Beetaaga kusiima busiimi. Kabaka si yagenda okukoma okumusiima yekka, naffe tusiime byakoze nga bafanzi be bazayimbira. Olaba omutanda amusiima, naffe tumusiime bannange nga 19 tujje ku Serena Hotel tumuwagire, tumulage omukwano. Ennyimba zirina mu bungi, teri byakwekwasa nti atayina ennyimba ntono, agenda tukuba omuziki gwonna gwonna, naffe tugenda kubaawo nga tumuwagira mu ngeri ey'enjawulo, okkuba engalo bw'anaaba asiimye tumuyimbireko byonna byonna, kubanga papa ye muntu abeerawo mu ssanyu ne mu nnaku. So naffe tumulaga omukwano munnaye teviiripano olondako kigwa kyoyinza omukwasa okuba yokuba senkataba omukyala mwanyini omusajja tabeera osobola okulomuneerakamulimuga mukola bulungi londako ono papa sikojja sisenga kati akatalekeka okuva ewuwo mukuluwo oba mutoowo katonda wange ate papa asobola okubeera muto wange basoonoonya oluganda tweyanziza ne tweyanzete nga sinne batamukwasera akazindalo ababitusi basatu ewamu akolanga kojja ewamu nakolanga papa tweyanza ne tweyanzeke bwewaawo mu bitiibwa ebingi atwongere okweyinza kumalayo kukana akaseera njagala nengatte ku balala bonna ate okuwaniriza ebigambo byo eri abantu b'e Uganda, si Uganda yokka wabula n'ensi yonna okutwaliza wamu. Mu bigambo byange ebitonotono njagala kusooka kwebaza, weebale kuba muntu mulamu, weebale kuba muntu mulungi, weebale kuba omuzadde, weebale okukkiriza otuzaala, weebale okukkiriza buli omu mu kiti kye n'abakusinga obukulu mu butuufu okuyita papa ate nga bakitegeeza oli wanjawulo eri ffe abali wano n'abalala ate abatali wano. Mu butuufu otukoze bulungi nnyo nnyo obutagambika papa omusajja ono mwetemumanyi bannange oli wanjawulo. Ebiseera ebisinga tutera okugamba nti abantu baabumbibwa abalala bonna, mwebala okubeera omuntu oyo. Era tusaba mu bitiibwa ebingi byesinza kumalayo mukana akaseera okwaniriza ebigambo byo eri abali essaawa eno. Tulinawo bannamawulire ab'enjawulo, tulinawo abali live, tulinawo abarekodinga n'abalala bonna abatoota omuliro. Tukwaniriza nnyo papa n'obugalo obungi. Mukama mulungi kiseera kyonna. Njagala kutwala omukisa guno okwebaza Katonda olw'ekirabo ky'obulamu, kubanga bangi bannaffe betusinga n'obukulu bagenze, naye Katonda n'atuwa obulamu ne tubanga ffe tukyaliwo. Njagala ekirala okwebaza mmwe abali wano, buli omu mu kiti kye. Bannamawulire mwebale kujja nga temuli basasule wabula muli bayite wiisi ne mugaka tugende wa papa. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Okusingira ddala njagala okwebaza baganda bange mu mulimu gwaffe guno. Bwe njogera baganda bange ntegeeza abayimbi bonna abali wano, ntegeeza bannakatemba bonna abali wano. Mwebale omutima gwe mundaze ku press conference kwokka nebanga muzze nga n'abalala bali mukubo bajja bagwa amasimu tujja kubanga ekirina kyekindaga oba kyekindaze era sobola kutoma nti nze bannange tebandaga mukwano ne wegenda. Era nzikiriza nti bannange bandaze nga nkyasobola okukola ki okulaba. Omanyi bwe boogera ekigambo ng'owulira ng'era olaba n'amaaso go kikuwa mulina ogamba okay kale
kubanga abantu bangi bava olulina luli bamwogerako ebintu nga balimba olaba oli aba ayogeza kukuusa ng'alimba ayiyiza muyiyiza asobola okumulongoosalongoosa naye alimba mwebale nnyo mwebalire ddala mu ngeri enjawulo njagala okwaniriza bannange ba B2C bato bange mwebale manyi mwasuze mukola muli bakoowu nakati otulo tubaluma naye mukwerekereza oli walaba nti munanga njagala ng'olina kyewerekereza otulo kintu kiwoomu nnyo kitalina tesiti osobola gamba nti bakiwomerera bakikaawa naye kiwoomu nnyo kati omuntu aba akyerekereza kitegeeza waliwo ekifo ekyenjawulo njagala okwaniriza mukulu male webali kujja oyo mukubireko ogogala oyo atumanyi ffe olugendo lwaffe yatulabya ddala from zero muwala wange Maureen nantume ate nyazaala wange ebintu yabitabulatabula seriri wombuuza ani bbaawo bakugamba Meserch kale nyazaala wange nsanyusa okulaba Maureen webali kujja Catherine Kusasira omuwabuzi w'omukulembeze naye ffe wano wetuli mu industry eno muwala waffe atalikula maaso gaffe tusanyusa okulaba webali kujja era wano oli mu kiti kya muyimbi oli mu kiti kya muwala waffe oli mu kiti kwegamba onali balabika alina kayagala okugira okugumiza awo naye kakati mutabani wange Haruna Mubiru gwesigenda kwebaza kikakatako okubeera wano gwobadde olina okuba owamawulire gwolina okuba MC gwolina okuba nga wataddewo entebe zino gwolina okuba nga owa abantu ebyokulya kale sigenda kwebaza kale webale kujja muto wange weruweero agamba nti omusajja oyo yebakasawa 11 koze kandabe lwayanguye okwebaka yebaka 11 naye ngamba kale katulabe omanyi ngamba nyo abantu nti okugaba si bugagga wabula kuba mutima gwe gukola ki gwe guwaayo kati ninga akandabe oba akatekana n'akampa webale kukatuma webalire kalasebe omukulu omukyalo ono n'abawanuka webale kujja Jasmine. Thank you so much. Webale kubeera webale kunjagala webale kubeera mukwano gwange njagala okwebaza aba sponsors abatandemu sente abatandemu obwesige ng'atandikira ddala ne bannaffe abasimba automotive abantu abo batunda pikipiki era batuwadde pikipiki ez'okugaba ku Serena mundamukisa tiketi ye ejja kutwala pikipiki ku Serena ate era ne batuwa ne Masaka bamundamukisa e Masaka bajja kuwangula pikipiki abakulu abo sebeemerera bagulabe kusebo webale omwami oyo akiikiridde omukulu muyimbi naye mugambe toyanzeege kakati mugali tutandise nibadde bamugamba luli badde bifo official kati tutandise okulamba show yaffe nebaza Semakula okuva mu Hirwater webale bangi bambuuzanga lwaki Hirwater eka papa ziterinnyangako mazzi malala gonna naye nze n'ekintu nti bwegamba nti olwo mukwano gwange simanyi webakikyusa nti si mukwano gwange waki bwempulira nga ekintu ekyo kijjirira sirika esikyogera kati Hirwater omwami oyo nanyini Hirwater mwami Semakula bwemba mujjukira saluuni gye bayitanga Zebra mwe nakolera vidiyo yatukwegomba bangi ye mwami oyo nanyini Hirwater kati emyaka mingi abadde mukwano gwange nange bwe nafuna wemusasulira neŋŋamba papa sport Hirwater ekaya aliwo kujjako nga waliwo ekirala ekyenjawulo naye sikisuubira so mutwebalize nnyo omwami Semakula naye mwebale nnyo mwebale kulemera ku musiki waffe owa bandi gwe bayita owa bandi oyo abagwe batakyayagala nnyo kukuba naye Beat FM nemumulemererako ddala neyanziza nnyo n'aba Capital FM okuba nti naate kati ennyimba ziri ezibadde eza bandi ezitabugayo ate kati zikuba ku Capital FM bannange ekyo ndowooza buba buwanguzi bw'amaanyi
mwebale nnyo mwebalire ddala mugenda kufuuka ekyokulabirako ababadde batema ettaka okulibikka bagenda kulibikula bagentyala mwebale nnyo mwebalire ddala zasoose nensaba tugendere ddala maaso. Kakati bwenvaawo njagala ngende ku bakama bange oba ba title sponsors ba concert eno aba MTN nsanyuse nnyo okubalaba mwebale nnyo mwebale ddala nga mukulu Lutaya bwe yayogedde MTN twabeera naye ebbanga ddene nnyo byakyukamu katono awo nga waliwo omukulu azze nga tamanyi bintu bye Uganda n'asooka atufumbula awo naye kati kirungi nti MTN yazzeemu okufuna interest eyamba eresponsaling abayimbi era abayimbi mwenna mwetereze mulumbe MTN budget gyeri nze mbalobye budget gyeri nga yaffe era mugende eyo mugifune. Ngamaliriza katudde ku mulamwa ensonga lwaki nabayise lwa nsonga eri emu. Ennaku z'omwezi 19 tuyina concert Meserch at 46. Nayogedde ekigambo 46 buli omu ateekawo ekikye. Waliwo yagambye alina abaana 46, waliwo yagambye alimbidde emyaka 46. Buli omu yataddewo ekikye kyateekawo naye ago ge maanyi agali mu art. Era abantu mwenna abayisa mu art amaaso mulimba artist ateekawo akantu kamu nika confusing abantu nekutandika okikubaganyako ebirowoozo ategeeza ki emaanyi agali mu art. Era mwenna ba artists bannange ennaku zino omuyaga nyingi mu art n'okutegeka obutegesi kyo kizibu kiri very expensive ebintu sika bingi naye saba temuggwamu maanyi ne muggulu waliyo okuyimba tekusobola kuggwa mu nsi era tujja kwaka tuyimba ne art ajja genda maaso nga akola ki agenda maaso. Ennaku z'omwezi 21 ngenda kubeera Masaka ku Maria Flow. Ku Serena gigenda kubeera emitwalo 10. Singa abaddewo obusobozi nga Serena batuwa ya bwerere nga ne Fenoni tuwa ku bwerere nga n'aba radios batuwa ku bwerere abawagizi abo sandi basabye ssente naali bagaye mujje tubayimbiremu buyimbizi mugende naye twasabye akasente ako tusobole okubakolera ekintu ekirungi ekijja mu ssente zammwe ekijja mu buwagizi bwammwe mutuwagidde ebbanga lyonna kubanga mmanyi teri muntu ansuubira kola nsobi oba tolagenda okujja mu sheeyo. Kakati saagala naye kuteekawo omukisa gukola ki gukola nsobi amaanyi ago gava mu mmwe nga musasudde emitwalo 10 nga muguze tebo ey'emiliyoni 3 awo nange nibakolera ekintu ekirungi. Ndi musanyufu nnyo nti nina amagye nti kuoba obulamu nebwewepaaka nga sitaani azeeko ku duty nabamanyi sitaani yeeyitiriza nnyo. Sitaani ne bajja ku duty eddoboozi ne lifa nina amagye agamala sheeyo okugwa ate ng'enyuma bonna bantu basaba okuyimba sho tenyuma enyuma ate ng'ennyimba zaye zonna era basobola okuziyimba. So mulwekyo temusuubirayo kuba disappointed in any way ku lunaku olwo. Mbalinze mikwano gyange ku Serena Hotel bwe tugenda e Masaka ku Maria Flow. Okusookera ddala abantu b'e Masaka nze audience zeesinga okuwa ekitiibwa bulamu bwange nti nga njogera sirimba nga ne bannange bano webali bajulizi baffe. Masaka bwe kugaana mu ndongo okuyimba kuba kugaanyi osenguka busengusi n'ogenda mu birala naye ffe Masaka oba budde olw'okutwaliza wamu yatukkiriza nga tuli baana bato okuviira ddala mu Diamonds Production kakuviira ddala eri mu Big Rose nga tugenda temuyimba eruhaya nemukola biki. Masaka netukkiriza nti obwana obwo obuto naye bujja kukola ki bujja kuyimba. Masaka tugiwa ekitiibwa ky'amaanyi nti mu bawagizi baffe abo be tuyitanga bazadde baffe. Nabasabye emitwalo 2 ate era olaba bwetuva ku Serena tugenda Masaka straight lwaki njagala nga nkyalina energy bulungi ebera abantu be Masaka bulungi. Nabasabye emitwalo 2 lwa nsonga abantu be Masaka mugwana ekintu ekirungi kuba mubimanyi mubitegeera mutuwagidde mugwana ekintu ekirungi ennyo naye buli kibadde kitulema okukola ngaolumu tubaleetera obuuma malinye muwaya onakoze ekirwaki omuntu aba alwana afisse kasente ng'alwana alabe ng'afissaawoko kuba kati bintu
just omuntu gati no owa stage alikuteredde Masaka obukadde buli 10+. Kakati bwe kusaba emitwalo emeka ebiri musobola okufuna ekyamaanyi, mufune screens nga nnungi, mufune stage nga nnungi, mufune sound nga nnungi, mufune n'abayimbi nga balungi, kuba sigenda kuyimba bwomu. Naye ate saagala kuleeta munnange olw'okuba njagala olw'okuba ati okunyiiza amala okuyimba mugambe ebbaayi gyoli emmotoka yenywa amazzi, nedda emmotoka yenywa mafuta. N'olwekyo nsaba abantu b'e Masaka tukkirize emitwalo ebiri tugikole ki, tugisasule ebere entandikwa n'abalala manyi bajja kwongereza okumusobole okufuna ekintu ekibajjamu kuba abantu b'e Masaka tebagwana kuzanyirako. Nga nvuddeyo eyo njagala kudda wano mwami Ronald Mayinja webale kujja, webale kuba nti oli wano mu sport. Tutambudde olugendo luwanvu kuba gye tuvudde, tewali nsonga yonna yonna nga waliwo kyendimu nga Mayinja tolina kubaawo, tewali nsonga kintu kyonna kyolina kubaamu nga sirina kubaawo. Ekyo nedda, zikulange mutima gwange, ekyo nedda. Era bwe balukuba nti misimu yange waliwadde ekitiibwa n'oba nga oli wano, Mukama akuupira omukisa ogw'amaanyi buli kintu kyonna kitambule. Nkakasa kino kiddamu ebibuuzo by'abantu bingi, omanyi abantu baagala nnyo okumezaawo ebintu byabwe. Ono n'ameza kino, ono n'ameza kino, ono n'ameza kino, ono n'ameza kino. Between me and Ronald Mayinja, we are brothers. Era we will always be brothers. Ne bwe tuliba tufudde tulibeera baluganda mu ngeri yonna. Njagala okwebaza Honorable Mayinja Lutaya. Okusooka twebaze Katonda okutuseeseetula ku ddaala. Tane mukikubireko mu ngalo. Mpulira essanyu lingi nti nange bwembeera awo nga baliwo anzoganya, nina essimu gye nsobola okukuba ne ngamba naye Honorable toyinaayo ssimu mpanvu esobola kunnyamba kuwola ntamanya. Kati omuntu oyo n'agamba ani oyo aluleeta ati gundi nti tumugire bwe tuti ne bwe tuti. Bannange ebintu ebyo bikulu nnyo mu bulamu. Buli lw'obeera n'abantu bwe batyo mu bulamu bwo, abantu abamu bannaabwe baseeseetula ku ddaala oba bagezaako okubasingako, emitima gikyankalana. Ne weerabira nti buli lwekubeera nga mwekana ekizibu ekiribasanga mwena temujja kukisobola. Sooka bwe kijja nga waliwo alina amaanyi ag'enjawulo, ekizibu ekyo mukikola ki? Mukisobola. Mwami Lutaya, congratulations. Sifunanga mukisa mu butongole nga bwe tuli ajja kukola, abantu ajja kubakolera. Amawulire g'enfuna abantu bakolera. Nedda abantu bakolera, era tojjanga okwo abantu abo batubagidde ebbanga ddene. Omulimu gwobakolera kirungi, naye okusingira ddala webali kuwa ssimu yange ekitiibwa kuba irabadde leeti nakubidde leeti ne maama wange mundabire kuba mmanyi nti bizibuzibu ebimuganya okubeerawo, naye akukkiriza nojja, naawe nokkiriza nojja kuba leero olwosoose okutuuka wano Papa's Sport Center wano wuwo. Ate kuyimbi agenda kuyimbira wano Honorable Mayinja Lutaya. Ndowooza ekyo kiddamu era ebibuuzo bingi eri mwenna. Tukitegedde bannaye, kiddamu ebibuuzo biki eri mwenna. Olabanga abooluganda beekuba eŋŋumbi zaabwe bakole ki? Baveeko baviireko ddala ojja kuswalira bwereere. Baviireko ddala ojja kukola ki? Tetuyina nsonga. Mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Mayinja, mulimu entuuyo za Kusasira, mulimu eza Mukulu Lutaya, mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Mwami Seruga, mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Mugenzi Frederick Maiso, mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Maureen Nampole. So ne mu ntuuyo zaabwe mulimu entuuyo zange. Mu ntuuyo za Haruna Mubiru mulimu entuuyo zange. So n'olwekyo tugatta ebintu biki? Tugatta ebintu bingi. Nafunako challenge emabega awo bwe nali e California. Mutabani wange Junior n'annoonya zetebozi bayimbi bannange, eyo yengeri gye tulina okugendamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebalire era tugende bwe tutyo. Kubanza embala abayimbi abeesobola tuwera 10. Buli muyimbi bw'agamba nti mbuze tebo ya Lutaya, abawagizi akasente tekalabise, alina ati lisiti ejja kubeeramu abantu.
sibe kirira naye ese okay kale ebintu bitono ebiruma Haruna naye tebiba bingi biba tolotolo bwebityo naye tumaliriza betubitereeza katoyagala ngambe ntya abayimbi bangi abaguze entego ya Meserch Semakula abasobola mwebale naye tukikola abayimbi ku bayimbi bannaffe ffenna tuveengayo tuwagire mukulanga mu buli kintu kyonna na buli omu platform yo gikozese munna asobola okubeera obuki asobola okuba obulungi kale no n'olwekyo kanerekulanga tusaawe no asooka enkomaawo leke mwaganaddamu ebituuso tweyanza nnyo papa tweyanze ng'obugalo madangi webale nnyo webale ddala kale kyogedde ekyo masonga oyogedde ku Ssaabasajja nomunange luli yajja tewagala kuyita bwebatu yalina ekitiibwa ki ye yasiima n'agamba ngenda kola ki enda kubeerawo kakati awo tetumuzzamu ero tuba tumuzanyisizza ekirala siri wa budyusi nze ndi muyimbi abawagizi bange mbayita kubakola ki kubayimbiramu saagala basuubiza sama kubanga amagumba gano agakuze bwenkuba sama nemenyeka saagala kubasuubiza mukoti mbasaba mujje mbakole ki mbayimbiremu bannange ngenda kubayimbiramu kinsinga okubasuubiza ekirala ekibi ekiri osiibiranga ku Serena nga sho yange akusikapya n'ekirala twogedde ku nnaku z'omwezi enteekateeka emiryango gigulawo ssaawa meka obutagala okujja ngaobudde bukyali olusagamba asooka kukola muvako mulimu ate enzije kyo nosaawa emiryango gigenda kuggulwawo nga bukyali tujje nga bukyali buli omujja nga bukyali ne bwe muba mujjudde essaawa 12 feshe etandika nekiyamba okuba nti nno mufuna buli kintu ekyategekeddwa naye olumu bwe mujja leeti ebimu bisalwako ng'obudde bukola ki buli mukuwanvuwa so bwe mukeera bannange mujja kufuna buli ekitegekeddwa mujja kulaba buli kirungi so bajjema tikets zisangibwawa kakati tugenda kulanga ekirungi tulina emikutu egituyambyeko nga bannaffe aba BBS telefayina bannaffe aba CBS FM bannaffe aba Next Media nabo nsaba mbakubeeko obugalo Next Media yatuwadde package nene ddala bulungi n'abalala bangi nnyo media platforms nyingi nnyo zino kamera zonna zemulaba eziri wano bonna bagenda kukola ekintu bagenda kubategeeza tikets wano na wano na wano naye for now bw'oba oyagala tiketi yo ey'amangu kitundu ng'oyinze *165*98# ojja kufuna tiketi yo bulungi nnyo ku $1,000 so tikets waliwo kati ayagala okugulagula baba ayagadde okozesa momope zino ez'okugula ziri physical tino ze wano ofunye tiketi yo tujja kubategeeza obudde butuuse nawe omugenda okuzisanga nga naye papa sport tebuze ejja kubeera tweyanziza ne tweyanze bukyayi bwekibuze kusaidi aba bloggers ab'enjawulo abantu basinga bali ku kya YouTube last time twakavalinga ekivulu kyabagamba concert wayitawo ennaku 2 nga buli blogger basi omanyi mwakimanya kakati content we otakuma content wo olumuviirawa ate nga nayo yafuuka business kati infact kwe tutunuulidde ng'ogyeko ekya shows tezikyafuna ssente abayimbi batunuulidde nnyo digital platforms ezo so tukola nti nga batandisa okubeera ki okubeera organized naye waliwo ekola tetwagala okukanyamu ne bannaffe abafenon twagala tukwate content oyo tokwata nti sho nanga ogiteekeyo tukikyamu kubanga ojja kuba olina sawundi embi okusookera ddala tojja kuba na sawundi ki nungi olumu ojja kuba ekifaananyi kamera zinungi eziri wano sizinyooma naye katoyinza okuba nga olina kamera kale ya alani ba alani alina kamera embi kakati oyinza okuba ne kamera ya alani kakati ekifaananyi kiriza kyeŋambye tuyitewo kinambye kakati tulina enteekateeka era waliwo ka package ketujja okuta kanyimba nga 5 eziri edited well ne sound ennungi ng'ekyo nkiwa bubi for free era nga teri agenda kukikola ki
kukwatako okustrikinga kubanga kigenda kubanga tukkiriziganyiza ne ttiimu yange yonna wano obuzibu obwajjira ng'olinga akwata sho ya ssaawa 4 n'ogikwata n'ogiteekayo si bikwate bulungi onaali wanaavumya omuntu onaali wanaawemudde omuntu onaze kalabe kambadde kitegedde nga tetwasobodde kubijja mu oluntu ebitawaliki ebitala bulungi naye tujja kufuna ekirungi we talk ina abali wafesi eziruwo zimanyi we talk you know where to find me after here we can have a chat about it tulabe kiki kyetusobola